nolaba omwana omuwala omulungi aseka obulungi naye nga bwe yeebaka n'afuluuta n'abanga akajenereeta n'owulira obufirimbi kyabulabe tujjanjaba okufuluuta. Endwadde gye twogerako ey'okufuluuta naffe ewaka tulina okusoomoozebwa okwo nti baboyizi bange bafuna okusoomoozebwa si buli kiseera naye kijja mu biro eby'enjawulo nti ogenda okwesanga nti obudde bwe buba bwa mpewo weesanga nti okufuluuta kuba kwanjawulo mukko bw'oba okugeraageranyiza mu kaseera ak'omusana oba nga tetulina nnyo mpewo oba mu budde bw'enkuba. Kati ogenda n'obeetegereza bonna era nze mu kusooka nali mmanyi nti abaana abalenzi be bafuluuta bokka okutuuka lwe nawulirako munnange alina ku baana abawala naye ng'agamba nti nabo bakola ki bafuna okusoomoozebwa kw'okufuluuta. Okufuluuta kuno kweyongera nnyo mu kaseera nga bayinamu ku bifuba ne ssenyiga era omulaba nga bw'aba yeebase ayaayaana nnyo. Omulaba nga ayaayaana nnyo ng'olaba teyeeyagala nga wadde yeebase naye nga tali mu kunyumirwa tulootwe. Kaakati ate bw'oba nga omugenderedde nnyo ngezaako nnyo okubeekennenya nga maama nti mu kaseera nga omuwadde piro nga yeebase ku piro ate awo kiyitiriramukko ne kindeetera okulowooza nti oba ne piro erina engeri gy'ebamenyamu. Awo ne mba nga sifunye ansa naye nga nsigala nkitunuulira mu ngeri nti mu kiseera ng'omwana alina mu kasenyiga kiba kyanjawulo ne mu kaseera nga talinaamu kifuba oba senyiga. Mu kaseera nga alinamu senyiga omulaba ng'omukka abaka mubake. Kati nga maama ofuna obweraliikirivu era nga olina okufuna eddagala alimire ate omubeereko kuba olaba nti omukka waba agubaka mubake sisobola kufuna tulo nange mba sirina mirembe paka ng'afunyewo ku njawulo.